Ntedwa chuan kwa sekandi holwa lero Yomu kubasunsudwa kulira kachiko kebio kulonda Mu NRM Dr. Tango Doi Okudamu kuchikiri abantu Bukoto Central Kutiketi ya NRM mu parlamenti I have the honor to nominate His Excellency Honorable Edward Chiwanu Kasekandi Ona ategezeza bannamawulire byayagala okukolera abantu be n'abasaba okuddamu okumulonda kuba akyalina embavu. Nja kuwangula abo ate abadde banvuganya naye ng'obuweereza bwange bujja kubeera eri abantu bonna abali mu constituency wange. Ne Minisita w'ebyobulimi Vincent Bamulanga Kisempijja asunsuddwa okuddamu okuvuganya e Kalungu East ng'ono ategezeza nti ekimukomezaawo kwe kumaliriza enguudo okutumbula ebyenjigiriza n'ebyobulimi byabadde tannamaliriza. Twetaaga oluguudo lw'okukola Lugata Gomba ni Kalungu Atoba Lugata Mkumansi Mbile Ate Minister Webia Njigiriza Matende Kiraga Wagolo Dr. Jesse Muyingo Na ya sunsuduo kuchikirida beba munanika Mo district Teheru Wero unategeza Nti akomye wo kumaliriza ebyo Biabadeta na maliriza Nizi nja kuongera manji manji nyo Kubana bafe abato abavubuka Nganteka nyo esira kukulaba nti mbafusobozi sokufuna obukuku bonna. Ba minister balala abase kuliko w'ebyetaka Beth Olive na Misango Kamya Rosemary Seninde nga yumbezo w'ebyenjigiriza ebisokerwako Amelia Ann Chambado w'ebyobusuubuzi n'amakolero Nampala wa government Ruth Nankabirwa n'abalalanga nabo boogeddeko ne bannamawulire. Olwasooka ne bannonda ne bannonda ogwokubiri. Eranga n'omulundi guno nebaza Katonda nti annungamizza n'enkola emirimu n'empeereza abantu be Wakiso. Bantu b'ekiboga bansuubira okugenda mu maaso n'okubakiikirira mu paalamenti nga mpaayo ebirowoozo byabwe. Ye Diana Mutasingwa ngaze kuvuganya ku kifo ky'omubaka omukyalo wa disitulikiti y'ebuyikwe mu paalamenti naye asunsuddwa n'asaba bannabuyikwa okumuwagira wakati mu kweyamu okuleeta enkulaakulana mu byenjigiriza ebyobulamu amazzi amayonjo amasannyalaze n'ebirala. Tambula mbagamba nti amazzi amalungi, amasomero amalungi, amalwaliro, amasannyalazi n'enguudo ennungi. Diana Mutasingwa yajja ozira Obinga yajja okubasakira mu paalamenti ya Uganda. Diana yasobola. Ya Ingnia Lydia Nakate nga ye mubaka omukyalo weruwero naye asunsuddwa okuddamu okukiikirira abaayo. Era ku mulundi guno wendi nti byonna Nakate injiniya byabadde atandiseeko mu bukugu bwange bwonna mu busobozi ebbanga lino lyonna nzize ndabe nti mbitwala mu maaso. Nze Katushabe Ruth ndi mubaka wa Mkomansi Mbino era akomyewo okuvuganya ku kifo kyekimu. Amanya Salongo Kibedi Nsegumire. Mwa Mityano constituency Mityana district nzize okuvuganya ku kifo ekyo kyombaka parliament ekitundu ekyo nze Sekaja Ronald nesowoddeyo okukiikirira ntwetwe constituency mu Kyankwanzi district nze Haji Abubakar Kalume asazeewo era abantu be katika mbansabye okujja okwesimbawo olw'ekizibu kye balina eky'amaanyi ti mu myaka etaano tetukiikiriddwa. Kiba Paul Musoke Ssebulime n'esimbye mu Buyikwe constituency ngenda kutunuulira ensonga bbiri ya bulimi na nsonga ya mirimu. Akala wa Farida Gemanya ensonga enkulu esinga okuluma bannaluweero batuyita Makka. Teti Kabale ow'ekimera si sub-county Bukunja basaba bamaama bataata bannabuyikwe mwena mwena okutwaliza wamu mu nnonde. Nze Namirembe Agatha Rembe nga nvuddeyo okukiikirira abakozi. Nze Allen Mirembe Muvara ngenda kuvuganya ku kifo eky'omubaka omukyala akiikirira Nakaseke.